Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabe ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino: Note 7 Note 2 emu Note 4 emu 25 oba Note 755 3 7 oba Note 777 Note 23 4 Note 5. King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Bannange kyetuguddeko wano, final omwana avudde mu luggya mukulu mazzi. Yuyo shayita mazzi mawanvu, omukolo gwa kwanjula naku z'omwezi nga 2 Oktoba ziizo. Ani agenda ogakuba? Ngamba amatu. Baabo owulidde? Kale no temuddamu kwogera bigambo byammwe. Simanyi adiba ali ku luggya. Woowe baamututte finally. Ate ono yamututte muntu wa buvunaanyizibwa si mufere. Bannange kyetuguddeko wano, final omwana avudde mu luggya mukulu mazzi. Yuyo shayita mazzi mawanvu, omukolo gwa kwanjula naku z'omwezi nga 2 Oktoba ziizo. Ani agenda ogakuba? Ngamba amatu. Baabo owulidde? Kale no temuddamu kwogera bigambo byammwe. Simanyi adiba ali ku luggya. Woowe baamututte finally. Ate ono yamututte muntu wa buvunaanyizibwa si mufere. Bannange kyetuguddeko wano, final omwana avudde mu luggya mukulu mazzi. Yuyo shayita mazzi mawanvu, omukolo gwa kwanjula naku z'omwezi nga 2 Oktoba ziizo. Ani agenda ogakuba? Ngamba amatu. Baabo owulidde? Kale no temuddamu kwogera bigambo byammwe. Simanyi adiba ali ku luggya. Woowe baamututte finally. Ate ono yamututte muntu wa buvunaanyizibwa si mufere. Bannange kyetuguddeko wano, final omwana avudde mu luggya mukulu mazzi. Yuyo shayita mazzi mawanvu, omukolo gwa kwanjula naku z'omwezi nga 2 Oktoba ziizo. Ani agenda ogakuba? Ngamba amatu. Baabo owulidde? Kale no temuddamu kwogera bigambo byammwe. Simanyi adiba ali ku luggya. Woowe baamututte finally. Ate ono yamututte muntu wa buvunaanyizibwa si mufere. Bannange kyetuguddeko wano, final omwana avudde mu luggya mukulu mazzi. Yuyo shayita mazzi mawanvu, omukolo gwa kwanjula naku z'omwezi nga 2 Oktoba ziizo. Ani agenda ogakuba? Ngamba amatu. Baabo owulidde? Kale no temuddamu kwogera bigambo byammwe. Simanyi adiba ali ku luggya. Woowe baamututte finally. Ate ono yamututte muntu wa buvunaanyizibwa si mufere. Bannange kyetuguddeko wano, final omwana avudde mu luggya mukulu mazzi. Yuyo shayita mazzi mawanvu, omukolo gwa kwanjula naku z'omwezi nga 2 Oktoba ziizo. Ani agenda ogakuba? Ngamba amatu. Baabo owulidde? Kale no temuddamu kwogera bigambo byammwe. Simanyi adiba ali ku luggya. Woowe baamututte finally. Ate ono yamututte muntu wa buvunaanyizibwa si mufere. Tukwaniriza Mbasalima Herbal Research Center abakugu mu kunoonyereza ku ddagala ly'obutonde n'okulijjanjabisa. Tujjanjaba endwadde nga alusaazi, sukaali, hypertension, okusala omugejjo, endwadde z'abakyala n'abaami n'endwadde endala nnyingi. Tusooka kukebera mu nkebera ey'ekizungu olwo ne tukujjanjabisa eddagala lyaffe ery'obutonde. Tusange Nansana ku masitoowa ku kizimbe eky'akatale. Yogerako n'omusawo waffe omukugu ku ssimu
0752444445 oba tukyalireko ku mutimbagano gwaffe ogwa www.basalimahabo.com. Basalima Herbal Research Center, good health is our promise.